emyeyo gye Allah agikyusakyusa nga bw'aba ayagadde. Yusbihu almar'u hayyu, munnammwe mukeera ku makya nga mumulaba mulamu atambula. Wa yumsi mayita, zigenza okwera ssaawa 9 ne bagamba nti kawali afudde. Oyo alina obusobozi obukola ebyo omutuufu wa kuwa budde. Allah subhanahu wa ta'ala mugumiikiriza nnyo ku bitonde, naye ate tava ku nsonga. Ayinza okukuleka n'okola byonna by'oyagala n'akuwa obudde, naye ensonga eyabeera agimanyi. Era bangi bazaakwatirayo mu nkwata eyo. Fa'taraftaha bidhanbiha, muddu bw'asusa akafaanani n'ajjukira ebyaliwo mu nkaaga, ye n'ajjukira ezzambi. Nga Allah kyatandise omumukola bifaanaganira ddala ebyo byennyini bye yakola we mutaali. Kati alina ekitende ekyo Allah atereka naye tava ku nsonga. Abantu bangi mbalabyeko myaka 12 nga yeeyambudde agudde eddalu. Nogamba omukadde talina baana, omukadde myaka gy'omulabira mbakanyako dokita gundi mwana we, looya gundi mwana we, gundi mwana we, omusajja wa galaji mwana we, kabaana be gye bali. Naye omukadde oyo myaka gye ng'akyali muwala mu obote 1 yaddira omwana wa mujja we n'amuteekamu emisumaali mu mutwe, n'awangala n'azaala abaana n'abaweerera ne baba n'amaka ne beeyagala. Allah bw'amugeze nga bbaawe amaze okufa, akaddiye ali mu nsi bw'ati, Allah n'atandika okuleeta emitima emibi ku baana. Allah n'amusuula eddalu, Allah n'amuleetera kansa. Ne mutandika okwogera ebigambo ku kyalo, dokita gundi mwana we, kansa gundi mwana we, gundi mwana we, nga tebafaayo. Ekyo nno kigende ku baganda baffe abatta abantu. Allah ayinza okukuleka n'okola byonna nga bw'obyagala era n'okaddiwa, Allah n'asasulira mu baana bo, oba n'akugera mu nsi ng'olina emyaka 100 nga bwe yagamba nti omukozi w'ekibi simujjaawo mangu, akombe ku ebyo bulijjo byabadde akola abantu. Oba oli musirikale, oba oli muwooza, oba oli erosi, mwegendereze. Allah ayinza okukutereka si lwakuba nti yakwerabira. Ekyo yakikola Falaawo la'natullahi alayhi, n'akola ebintu abantu bakaddiwa nga takyuka. Naye olunaku Allah lwemukwata bw'ati n'agamba tubutu ilayhi, saba kunsonyiwa. Amantu birabbi Musa wa Harun, nzikiriza Katonda wa Musa ne Harun, ye Katonda. Namugamba nti al-an obyogera kati. Kati Allah ayinza okukutereka toba nti mwenda ne silimu notamufuna, nozaala ebiro nga tobizaala mbagagga ng'onyumirwa, n'akugera ng'oyingira emyaka 9 n'akuwa obulwadde obutuufu obw'obwenzi. Egan fasuhika ila ajsamikum, nyinza okukwata ku mubiri gwe bwenti, ne bakuggyako omukono olina kalina, mbakuggyako ekigere olina kalina, ne bakuggyako omukono ogwokubiri olina kalina, n'otuuka okugamba nti sente zinyamba ki? Tewayenda nozaala balooya, nozaala bayiti, nozaala badokita, n'obafunanga bangi era n'onyumirwa. Labwakugeze nga tonnafa emyaka 10 n'akuwa ebibala ebituufu eby'obwamalaaya. Kati alina ekitende ekyo kizibu, mugumiikiriza, naye ate Allah tava ku nsonga. Bw'obanga olina ezzambi ly'okola bw'olimalanga mujjukire nga nsaba kunsonyiwa. Naye amagezi bwe ganaakugamba nti zaabika emipiira, oyo tebaabika naye emipiira. Aya gye njagala tusabe olwaleero nga tukyagezaako okulaba ezimu ku nsonga z'oyinza okutunuulira ne zikukugira obutaddamu kukola mazambi. Ezimu ku nsonga nga bw'ozeetegereza ennyo
amazambi oyinza okugakomyawo. Ensonga ya leero yensonga erimu aya egamba nti yawma nad'u kulla unasin biimamihim. Olunaku lw'enkomerero obuzibu obululiko bwenjagala mutegeere mu bintu ebigenda oddubaamu okomya amazambi okuva na leero, mwolwo olunaku Allah agenda kuyita abantu nga buli muntu amwagala n'abantu be yali akulembera. Ekibeerawo ng'okimanyi, bayinza okukuyita nga bakwagala n'ennyoko, kubanga omuzadde bw'amala okuzaala omwana n'akula, olumu okukula bakuyita okweyubula. Bano baba tajjazaala bamukaddiya, naddayo mu siteegi ey'obuto. Kyova olaba Allah ebitondo biwangaaza mu nsi, ebitonde byonna okubiwangaaza byetunda mu nsi mu miteeko egi. Ebitonde byonna bimulaba mu nsi, emiti, omuli empologoma, ensolo ezo, omuli ffe abantu, okwetunda mu nsi. Twetunda mu miteeko emeka? Omuteeko ogusooka omuntu yeetunda mu nsi ng'azadde, bakuyita okweyubula. Mwana wabadde ali Londoni gwe gy'otamanyi naye nze mutabani wa Kawalya Ekibuye, ne bamanya Kawalya wa olaba okozeyo erinnya, n'ozaala omwana omulala n'agenda akola obwamalaaya e Saudi, baba muzaddemu ebirongo, ne bagamba bino ebirongo bya jjajjawo yaani, bagamba nti Kasumaali mutabuli kiwo mu Kibuye. Olaba omwana bw'atadde erinnya lyewa. Omuntu asobola okwetunda mu nsi olw'okuzaala, ekyo kimu. Omuntu asobola okwetunda mu nsi olw'obuwangaazi obususse, nga buli ayita ku kyalo ekyo amanyiyo omuzeeyi oyo, nga ne China banyumya olw'akazeeyi akabeera nga wantu gundi kawangaliddewo ebbanga. Era omuzeeyi oyo n'afa n'aziikibwa abantu, n'ajula n'okusinga omuntu azaala abaana, nga buli muntu yenna awulira omuki olw'obuki. Ekitonde kisobola okwetunda mu nsi olw'ebibala ebikivaako. Olaba n'omuyembe basobola okugumanya erinnya olw'emiyembe gikola ki, oba muti nga balina eddagala libajjako ng'akati ako bonna bakamanya ab'ekyalo, n'ava era akaayi nakagenda mu kiti kino mu kkoona. Muntegedde emigaso gye kivaako kisobola okwetunda. Kaakati maama wo gwakuzaala okwetunda mwene ensi emumanye baana be yeeyubula. Kwe kukaddiwo okukuolaba okweyubula weekendeeza. Era akayembe nga kakavaako emiyembe nga gyakengera giggweko, endabika yaako tekalabika ng'akayembe akali mu kubala. Ekyo temukimanyi? Olaba n'omuntu ekiwala ekya siniya ffe endabika yaakyo si bwe kifaanana n'omukyalo w'emyaka 65, era babateekawo baawula, kino kiba kikyasagalamukko. Kati gy'okoma okuzaala yeeyubula akendeera, ekitiibwa ekyo gwe bazaala baagala okiddiza ono kubanga yeeyubulira mu ggwe. Fa imma yablughanna indaka alkibal ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma uffi. Babanga akaddiye n'atuuka eyo aweddemu, kitegeere nti yaliko embooko mwe nava, muyambeko. Kati ku lunaku lw'enkomerero Allah akwagala ng'olina ennyoko. Lwaki? Kubanga mu bimu ku bigambo Nabbi byeyogera ennyo ng'agenda okufa, mu bigambo byasinga omuvaamu ennyo, yalaamira nnyo abantu okusaala. N'addamu n'ayawula esswala ey'okubiri, naga mbalaamira okusaala ate ekiro. Alaykum biqiyami llayl fa innaha da'abu salihin. Abalongoofu bonna abaatukulembera y'enkola yaabwe. Wa munjaatu minan naari, ayagala okuwona omuliro salako ekiro, eyo n'agyawula. Mu kigambo ekyamuvaamu ekyokusatu kyayogerwa ennyo ng'agenda kufaayo ebiseera ebyo, yagamba nti wama malakat aimanikum, mwegendereza abantu Allah be yateeka mu mikono gyammwe, mbegendereze. Tosobola kwebaka n'otereera annyuka ali ku kitanda, tolina magezi, byavunaana ku ggwe. Naye n'ozimba ennyumba ya miliyoni 4 otaba na nsonyi, n'oyita nnyoko mukyala ajja abeera nga muggulawo ennyumba, ennyumba y'ennyoko etonnya,
najja ne baganda be basenga be bonna bazze w'omujega bamusanyukireko ng'ayingira ennyumba. Nnyoko n'alaba bw'atettalaga mwana wange, zino zonna Katonda yaziwaggwe, nnyoko atenda ggwe. Olunaku lw'enkomero Allah akwagala olwo ne nnyoko. Mutya olunaku olwo lwe tugenda okujjanga buli muntu ayina be bamutuma. Olaba omudduga bamwanjula nti okufa kwa nnyoko wali ggwe, Allah akwagala. Ojje mu maaso ga Allah fa'taraftaha annaha dhanban. Muddu agambe nti wallahi nzikiriza Allah banjoke ng'okufa kwa nnyoko wali ggwe. Temulimu? Otwala omwana wo ku ssomero ekyana kya P3 kiwa millionaires, n'otabamu magezi kutunuulira batoobo bali mu kyalo, anoonya emitwalo 12 gyakola ebigezo bya siniyafu, oli n'omusipeeyo osirise. Naye otwala omwana wo ku tawhidi osasula ebintu bya miliyoni 1.2, oddira omusaayi gwe omuva mu nnyoko omu, tosobola bbawa ssente za kukola bigezo. Mwana atandika okukola pepa nga bamubanja kubanga olina ekya tawhidi ekya pifu. Ku lunaku lw'enkomerero Allah ekirimu ekizibu, yawma nad'u kulla unaasin. Lunaku olwo njagala buli muntu bamuleetera abantu abali bamuvunaanwako, njagala guno musaayi gwo. Wajjawo amagezi amatono agaweerera mulamu w'omuganda wa mukazi wo nga sisita otasoma, otunule bwoti mu maaso ga Allah ng'ekyokukola toyina. Mu bimu ku bizibu by'olunaku lw'enkomerero ekiyinza okukulemesa okuddamu okwenda kwe kujjukira nti Allah ateeka okuyita ng'ayagala omuwala gwe wazaalamu omwana. Ne bw'aliba yafa, yagala n'abaddu abafa ne babitenteka. Ekyo baakibuuza Allah, yagala nabbi tubuuliza Allah. Abantu bano abajja ne baggwaawo, muntu n'agwa mu nnyanja n'abula, emmotoka n'emukunya, Allah agenda kubajjawa. Ayahsabu al-insaan an lan najma'a 'idhaama bala qaadirin ala an nusawwiya banaana bal yuridu al-insaanu liyafjura amaama. Kikyabuuza ekyo. Nze ayina akatiba omuve mu mmotoka, mmotoka egwennemu okuzzaawo. Ekyo tekirema mu Japan, imagine. Era pulimo weegwira n'oyogera namba bagiweereza yennyini nga bw'ogyagala, okuleka nga eggwanga terigikkiriza gireeta kubanga oli alina katiba kati abuuza nti atenze yatandikawo ekintu kinneme. Allah agenda kuleeta omuwala gwazaalamu abaana ba ababiri, bulijjo bookolya birthday party bakubuuze nti ono omuwala oli omuyita otya. Tegera nti Allah byali byakivubuka namwenda mu kisenyi. Yawma nad'u kulla unaasin biimaamihim. Buli muntu ateekwa okuyimirira mu maaso ga Allah ng'ayina abali mu mugongo. Wayinza okubayo nnyoko, wayinza okubayo sisita wo, wayinza okubayo kitaawo, wayinza okubayo omwana wo. Mulabanga ebyokusaaga ebiri awo, naye mugende nga mwetegereza aya ezo lwaki Allah azireeta n'ateeka manasikhu nga ganjawulo mu njogera. Yawma nad'u kulla ismu jaami'u, ega buli muntu gwe natonda ateekwa okuyimirira mu maaso naye nga waliwo abali mu mugongo, kubanga buli ali wano ne kyoyina. Ne nabbi yakyogera ng'ali Bayhaqi, ega kullukum raa'i, kullukum, buli muntu gwe mulaba mu nsi alina abamuvunaanwako. Ne wa kullukum mas'uulun, buli muntu bagenda muyita ayogerera abali mu mugongo ani ra'iyati. N'atandika okwawula, yaga nti wa rajulu raa'i, musajja agenda kubuuzibwa ku mukazi we, agenda kubuuzibwa ku baana be, agenda kubuuzibwa ku bakozi be, agenda kubuuzibwa ku nnyina amuzaala, agenda kubuuzibwa ku baganda be. Era wabatematema abo nno bayogereko buli afa alekawo omuntu. Nnyoko bw'afa, muganda we baali bakolagana ennyo yaddawo, taata wo bw'afa waddawo kitaawo omuto. Singa sisita waafa gwe oba muganda wo omwana we oba bwe yalakolagana naye beesikiragana, era wa kullukum mas'uulun, buli muntu nyina abantu bemwagala mu mugongo. Allah akuleeta wano ng'ataddewo balamu bo, wano nga waliwo baganda bo, n'akubuuza nti wajjawo obwongo obuweerera muganda wa mukazi wagenda ku yunivasite ng'abaana ba nnyoko tebasoma.
ogwo musaayi gwo bwe baali bafumbira gwo bagaba. Kati yawma nad'u, muzimu ku nsonga eziyinza okukuyambako butaddamu kukola mazambi kwe kujjukira nti ku lunaku lw'enkomerero buli muntu bamwagala ayina bakulembedde. Ojja kugenda osome aya eri mu sura eyitibwa Nisa aya ya 34 baserabidde. Nabbi bwe yayita omuvubuka ayitibwa Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu amusomere mu Qur'ani, bw'agibikkula bw'ati abikkula sura eyitibwa Nisa n'asoma aya esooka gye mumanyi obulungi, ya ayyuha nnaasu taqullah alladhi khalaqakum min nafsi paka jeekoma. Najja nga asoma nga nabbi awuliriza, nga bw'asoma nabbi yali musomi mulungi, ayina aya gye yatuukako nabbi n'abwatuka n'akaba amaziga. Agenda omumwetegereza bw'oti, nabbi n'akaba amaziga n'amugamba nti hasbuk, nva mu maaso koma ogenda. Aya ki? Aya egamba nti fakaifa idha ji'ina, fakaifa idha ji'ina. Buli babutya Allah alangirire nti enkomerereze ffenna batuyite. Ffenna olwategeeza ki? Ategeeza ebitonde byonna ffenna nga tuzze. Min kulli ummatin bishahidi, ng'ate buli mulembe agwagala kaagukulembedde. Waji'ina bika, Muhammadi bakuleete gwe, ala haulai shahida, ensi yonna nga gwe gikulembedde. Yatulika. Olaba omuntu tasobola makaago, ne tutandika essaawa eno okulinnya akagere mu maka, baveewo bagende ku nnyoko, badde ku baganda bo, bajje ku erosi, awo wokka tosobola kuyita. Kati ate oli bamuleeta nga si wa Uganda, wabula ala haulai shahida. Na buli bonna abaali mu nsi n'emirembe egyafa emabega, ba Salihi, ba Zakariya, ba Lukumani, baani bonna bali mu mugogo gw'omusajja oyo yakaaba. Naye ekikwewuusa ng'okusinga akaabira mmwe. Era bali mikwano gyange, bali mikwano gyange, naye ate abo abanajja baganda bange. Teyakomaawo ekyo n'akigamba ne basahaba bali bamuliraanye, nagamba Abubakari mbaagala nnyo, naye mmwe muli mikwano gyange, naye ate waliyo baganda bange. Bamuga nti abantu b'oyogerako abagenda okujja bazanyire mu Busiraamu, tutadde amateeka go mu nkola nga bw'ogaagala nti muli mikwano gyange, naye ate waliyo baganda bange. Agenda okujja bambi nga bamusomera hadisi ya nabbi gw'atalaba akole, gwe aya ebadde ekkangika ku maamawo nga Qur'ani ya famire yammwe. Musajja agenda kujja nga talinamu aya wadde neki akkiriza okusaala essola mumeka, bali baganda bange. Naye mukaabako era yakaabira mmwe. Naye abantu bembagamba baganda bange bagenda kutomera ebizibu ebitagambika, bagenda kubeera mu nkuyanja y'obwamalaaya obutalina kkomo. Ng'omuddu yandibadde alwana nnyo, kale awo tagendawo, naye ng'okubuuka shaitani ezeetolodde ensi muno, ega Saidi bane nange ndi muntu, muleke ndiyeko obwolumu. Yogagambira Saidi bane mundekemu obwolumu osirike. Muyina obuzibu obutagambika, naye Allah agenda kukuleeta nga naawe oyina b'oyina. Kati agamba nakaaba olw'okuba nti nze ngenda okwetikka abantu bonna. N'amugamba swaba nti komaawo genda. Fakaifa idha ji'ina, kaifa adatul istifham, eyo ennyukuta bw'ejja mu lulimi Oluwarabu eba ebuuza mawulire. Kale mwasuzeeyo mutya n'ebizibu, olimu otya n'obulumi. Bw'ogiwuliranga mu Qur'ani eyo ennyukuta eba ebuuza amawulire. Allah yabuuza nti fakaifa idha ji'ina, buli babutya muluuza kiriba kitya, mwenanga mbaleese. Waji'ina bika, ate gwe kabwejjungira gwe ate nkwagala, ala haulai shahida, nga gwe master buli kyonna gw'osooka
wave sura egamba nti inna a'tainaka al-kawthara totya nakuwa ebirungi bingi ina enkizo ku mirembe gyonna olunaku luli kyagenda okukola okuwangula ekizibu ekyo agenda kusaalira akezi Allah mugambye nti saba kyoyagala agenda kikuwa agenda kukulembera emirembe gyonna nga tugenda ku mugo oguyitibwa kawthara gwa nabbi ono inna a'tainaka al-kawthara niyo olaba yakaaba bye mugenda okubaamu abimmanyi musiraamu asaala essola 5 nga yakubye nnyina oluyi manyi obulire bw'ekintu ekyo nga ne Allah bwe yali akyogerako akulaga omwana n'ono gwazaala okumwogerako obwogezi yamala kulayira imagine tava mu bbanga n'akyogerako Allah yamala kulayira akulaga value omukazi gy'alina ku mwana gwazaala yagamba nti la uqsim bi hadha albalad nze Allah wamusiyinza butalayira kibuga ky'e Makka wa anta hillun bwe yamala yagamba nti wa walidin wama mbalayirira omukazi omwana gwazaala ebizibu byayitamu temubimanyi obulumi obuli awo buli wakati wa Allah n'ono tegati temubumanyi akkiriza okusula enjala omwana ono n'alya omwana wamulabye ddala nga mubbi ddala baga maama Saala omwana tumwokye ega omwana wange si mubbi gegwakayanira mubbi oye muzadde n'omuki egwe ddirayo oluyi n'okuba Allah akwagala ku lunaku luli ng'oyimiriddeawo n'ennyoko tolaba nti mulina ennyumba n'abakazi bana genda obeere nabo oteeka okuleeta obuliri ku wali osula n'obwennyoko oyo isfun agaba n'emmaali ya mutabani we nga teyeebuuzizza oyo mukyali ey'obusiraamu tavunaanwa bw'atwala emmaali ya mutabani we tavunaanwa era tubambalanga mubbi ate nazaalawo musanga n'emitwalo 5 nga tayogedde bulungi waagijja agenda kitale emyezi 4 akendeza obubbi maama wo taba mubbi n'osomba ebintu e Dubai ng'asomba eby'omuntaana ennyumba yino neewooma toleeteranga nnyoko kintu Dubai olina amagezi wava mu ggulu n'ogwaga nkuba oba olina nawakuzaala nnyoko akuzaala omumanyi okukweyubula oba obukadde bw'olaba aliko yakuwa pasenti ye gemayuga g'olina zembaliga era bakaja kuba ti bannaye omusajja ayina obweru bwa nnyina wabujjawa basiraamu nze mbeewunya amagezi gammwe olina osiŋŋana haji dakika 9 ali ku ssimu avuma nnyina neggwe mulogo gwe Saala va ku ssimu yange nsaba Allah akutte bubi oba tolina amagezi gategeera valu ya kitonde ekyo yawma nad'u kulla unaasin biimaamihim ku lunaku lw'enkomerero buli muntu nyina abantu benjagala mu mugongo Allah ayinza okukugerera n'akuyita nga ayagala ojje n'omukozi Allah ayinza okukugerera n'akuyita ku olwo nga ayagala mukozi wo mu mugongo mpaka gwe yayogerako ebigambo ebikalu emaziga yagamba we hakki zaabwe ezo ze mwalagaana nabo ng'ennaku ze mwalagaana zituuse oba ng'entuuyo zaabwe zikala omwana n'akola emyezi eki bw'alemerako nnyo okubanja ssente n'omusaako ekigambo nti akwana madaamu aga nja kukusiba nvire ogende naye abanja emyezi emeka bw'alemeddeko n'omulangira emmere sibawo mmere sibawo transport sikujjanjaba omujjanjaba naye mulina ssente ze mwalagaana eyo amaana bainaka wa baina rabbu ogisasula tuli maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala niwaba yafama kadi wafiira muye basiraamu kati yawma nad'u kulla unaasin olunaku olwo Allah alina abantu baayita buli muntu alina bakwagala mu mugongo oyinza okubeera mu nsi nga tozaala naye nga yagala kuyita muganda wa nnyoko ega walina ssente wava London nozimba amaka laba mama wo muto bwafaanana ayinza okuyita sisita wo nga gwayagala mu mugongo ayinza okuyita kitaawo baimaamu Allah ayinza okuyita abantu b'okulembera ega imaamu mukazi wange ono nafuna koodi ezigenda mu 4 okukola mukazi wange maka gaafa lwakubeera ggwe imaamu abantu be bamwagala bene baloopa
kati bumukuuzibwa ebiri mu lunaku olwo Allah alina okuleeta abantu abatta n'abantu bebatta wa shahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud pega nti idhum alaiha qu'ud temwaliwo nga bwabooca mwaliwo kati nomwe mujje batubagala balaba mutukoleremu nga bwe kyali kyova olaba ebintu byonna bw'obanga biwulidde mu kkula tobibuusanga nnyo maaso birowoozeeko lwaki aya negambye yawma nad'u kulla unasin ba harfu jarri buli omu alina bye yali akulembera ku lunaku luli nnyina bye njagala okubuuza ku bantu abo gwe mutani wa gundi yenze mutabani we oli mwana wakumeka mwana wakuna mama oyani ayanyende yo makindi linyana mama oli manyi bampitaga Sara nanfuka amuleeta awo olwo omwana olwo Allah amubuuza ku ayakutaala era kyanoonya ataarifu rabbak ofuna chance osoma ku Allah taata tiyanfaako nali musenti wambwa waliwa oluso lyali eyo sadi lyabalokole nga liri senti Antony senti muzeyi lyali senti kale bwerityo gyosaliranga ati byaliyo nnyo eri tata omusiraamu yoyo hadha ibnuk ono mwana wo bala ya Allah mwana wange Allah lwaki yakola tamanyi Allah we ku mwana ali awo ali bwatyo Allah bugayaavu nali mugalaji akulaga omukyalo ono oba tuzalira mwana ego Sara nanfuka Allah yenze mwegwako noono mutabuli kyali azunga bibye nemuzaala eddenze fa'ataraftaha bidhanban amama rabbu ne bawa obujulizi obusemba maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala olunaku luli buli muntu alina abajjira mu mugongo booteekwa okubanga answerable waliwo ebibuuzibwa nga ansa gwobiina buli ali wano kubanga naye ekigambo Muhammad yakyogera sallallahu alaihi wasallam yaga kullukum ra'i sentiment eyo okumanya nnene abamanyi abamu bagamba nti eyingiramu n'ensolo nti buli ali muno mu nsi bw'aba talina mwana naye ayina era byalabirira ebirina omusaayi yaga nti statement eyo eyingiramu n'ensolo yaga kullukum ra'i buli omu ayina byalunda olwo alunda enkoko ye nga talina bantu naye yasalawo enkoko bizinesi ye naye agenda ku mbaga nziwere essaawa ezo tezinalya mmere ogenza okudda ssaawa mwera nga enkoko nkaaga zifudde wezisibira mu nnyumba ng'okakasa tojja zirabirira zaali zisobola okutambula ne mutandika amagezi ago ag'enkoko ezibeera munda nga zitambula Allah n'abakkiriza bw'oba osazewo gikuma bwetyo nga wenga gw'oginywesa gw'ogiriisa gw'ogigirawo obukyafu girabirire ng'omwana ayonka bw'oba toliiwo n'emala efa Allah ajagala ku nkomerero ogw'omusaayi gwe tolaba abadde abakwata embuzi abamukyalo balanga ebyokusaaga ebiri awo n'ateeka embuzi awo wantu okumalawo ekinnamba mbuzi neyegira bulumi obungi obutagambika bwe bagisumuludde essaawa 12 n'efubutuka ng'obwedde tunaba kulya ku kintu wadde neki owuli enjala ekola ki ate ekitegedde bano bagitwalawa kugiggalira esibye enjala bagitadde kati ate bagitwala bakole ki wadde ng'agimala bwati n'efubutuka n'amanya agatagambika negenda eyingira awantu n'eri akawulula kawulula kamanyi kino ekitonde gw'ofuusa ensonga wakirabirira bubi lwakuba nga ebadde enzikufu badde ogiyita neyereeta n'ewaka kati Allah aleeta abantu si bantu bokka nti bakuvunaanwako yagala tugenda kusasula hatta n'ensolo erundwa nga tegenda mu jjana tegenda mu muliro naye kitonde kirina omusaayi lwaki omubaka yaga nti fa idha dhabahtum bwe mbanga musala bye munaalya fahsinu dhabiha mulongoose nga musala faliyahaddu ahadukum shufratahu muwagala ebiso temekuzanyira ku nkoko bwotyo obulumi gumusaayi
oleme kunyola kujirumya. Naye abakinjaaji baleeta ente nga nannyini wazo omusajja musiraamu. Ali omu n'ekirevu kino kigudde bwe kiti, ali mu maaso atudde. Ente ziri mabega 40 n'okusoba. Baddidde mu mikono gyayo egimu gifulumye bweru bwe giti. Baddidde omukire baguleeze, ddira obwerere bw'ekitonde obubikkule, ejja evaamu omusaayi. Bakutte amayembe baganyodde bwe kati omutwe gukyusa bwe guti. Egenda okuva ku mmotoka nga yonna yasannyalade yawubye ne bagiteeka wansi. Ne batandika ogikuba emiggo ku bulumi bwewulira ate eveewo bwegende. Newulira ng'enfatana kyakukola baleeta omwenge ne bagiteeka mu kamwa ekyankalane. Gwetanywangako bukyanga ebaawo. Abamu baleeta mazzi gookya gatokota n'agiyiira. Tenewulira ng'efa eggwawo n'ebuuka. Tablo kinaga mugireke saliraawo. Tablo kyawade oda nannyini saliraawo. Ezo zonna ku lunaku lw'enkomero Allah ayagala bazeetaawo. Yawma nad'u kulla unaasin biimaamihim. Olunaku luli njagala buli muntu nga abamuli mu mugongo ebikubuuzibwako. Oba oliwo kesisi oteeka okubuuzibwa ku bantu b'okwata. Walina obulumi ku muntu munno. Okwata omwana atunda jjiini za miliyoni 2 mutwale ekitale emyaka 3. Mwana onabbi eki nga bakifeesi mwe bali batambula batu babakwata. Niyo omwana alina jjiini omusibye emyezi 2. Omukyala alina amenvu alina bamulekwa omugalidde emyezi 6. Olina amagezi? Allah ateeka okukuleeta n'omukadde oyo ogenda mumusasula. Kati ab'ebitiibwa ayi eyo temugitunuulira ng'ekyokusaaga. Allah yagamba nti yawma nad'u kulla unaasin. Olunaku lw'enkomerero njagala abantu babandeetere. Naye bamala batuusaawo buli muntu njala n'abantu yali akulembera ng'ayimiridde nabo. Tugenda kubuuza omuntu omu ku omu. Bw'oliyita kumanya nti owangudde. Bwe birigaana tewali mpeerayo ndala kuleka Allah subhanahu wa ta'ala yalyogera ekisembayo gy'oli. Eyo paati emu. Paati ey'okubiri, Allah bw'ali tuyita n'atuuza ku bantu abo tugenda kumwanukula. Awo nawe olwovaawo mpitewo. Mbaka yagamba sallallahu alayhi wasallam Allah gwalironda muffe n'amuwujjana Allah liba musaasidde. Naye n'oyo gwalirabankanya n'ebintu bya wano nojjewa Allah nga bijuliddemu okwogeraganya ne Allah wama jazaauka illa an-nar. Takiriko kubuuza. Tosobola kuvunaana amaaso ga Allah nga yimiridde awo ayi naakujjana. Ekitegedde ekyo yagamba nti ago galiba mazambi ga kaŋŋaŋŋa ageetaaga okuwulira. Mujje muwulireko ezambi lya gundi mwongere okukwanika n'okubikkula. Naye Allah gwalisaasira tagenda kuddamu ebyo. Naye nti Allah bamalayika bakutwala ogenda kubuuzibwako ku ttaka lye mwabba. Ettaka ly'ekika eritaalabika tolijjukirako ndowooza. Muli ku ttaka ly'omukyalo bannange libaagala eryo tuza mu kufo wajja nalyo. Bana biri byakoma eri ettaka ly'omukyalo balibuuza waliwo omuganda we yafa ettaka eryo tuzomanyiko ku polisi gwe mwatta. Nojja nga wakitegedde nti ŋŋenda mu muliro kubanga kiba kubanga Allah yakitwala mu mayina kyaliwo tekiriwa tikiri mu ggulu. Yagamba nti waliwo vaawo mpitewo. Kituufu Allah ayisa abantu bayina abagenda babuuzibwako. Ekyo nga tonnabakiwulira n'okwanjula obwanjuzi nti baagala kuwulira ku nsonga yo kaali kabonero akalaga nti ogenze mu muliro. Kintu kyo kinene kyetaaga ensi ekiwulire. Gwe teweewuunyaamu ku myaka gy'olina n'endabikayo. Ebikuuli n'ebikolobero bw'obigatta n'onyumyamu ne maama otabikolanga. Naye nga maama yaliwo mbote wanu. Lega maama nze ebyange biralamu ndaba bulabi. Ogambye otya ssula? Lega ebyange biralamu. Lega ssula mwana wange naffe twayita ku Idi Amin maama ebyamu byali biwero. Tuyinza okutambuza abawala 7 olunaku ssula ki? Maama kiraga nti ebyange tojja bisobola. Oyawa obujulizi mu maaso ga nnyina.
Oliyamugamba nange nali ebyange bidala. Allah akuleeta nga gwe chairman w'abeezi mu family ye wammwe. Eka chairman sula. Tatu onyumizaga nnyoko nga bw'oli omulala kati oli chairman. Ne wa district ajja kubaayo. Nga nawe olina gw'onyumya nti bannaye tebula nti ndi mwenzi oli master wange oli wa district. Kati mujja kujja mu maaso ga Allah nga nawe okimanyi tebandeese kumpaana. Kyo ke bampitidde kisusse. Genda ng'owulira nnyo amazambi agaliko laana. Genda ogawuliriza nnyo. Bw'ogawuliranga ogagwera mu maaso ge. Kitegeeza omuntu aliko laana bw'akola ibaada Allah tajjanukula. Kibayita laana, leka ekikolimo. Allah akuteekako ekifundikwa basibiddeyo emirimu gyo, leka ekikolimo kya Allah. Genda ng'olira ebintu ebiriko laana ebyo, laana tobyemanyizanga. Lumu yagamba nti mal'un, Allah akulemera omusajja man jamaa ma'ahu fi lahmi al-ukhtayn, oyo agatta amazzi ge agazaala munda abaana y'abooluganda ababiri, Allah museeka ekikolimo. N'akiyita mu Qur'an nti wa an tajma'u bayna al-ukhtayn, oluganda ababiri tobeegattangako. Kati abaddu mubali nga beewaana. Taka nze omwana wange omukulu sister wono. Bwe mmala oluna teyampooli. Naye bijja kutegeereka naye oli ne mmuta ningenda tamuzanga era abaana benkanangana. Olina kasenga nga kato nako tekampona naye ebyakoma eyo weewaana. Allah akussaako ekikolimo. Osaalaga kola zakaga nakola hijjanga alina mu ssaako we yakuteeka. Lwaki? Ensonga ye nayagala eggwera eri. Ekyo kimu. Ezambi eryokubiri yagamba mal'un aliko ekikolimo man baddala mannaara al-arda, yagenda bba amataka g'abantu, yagenda bba oba ng'akyusa ebiwaanyi. Mu biwandiiko fuuti zaali 65, ogenza kijjayo mu kkooti ekituma 85, taddemu miliyoni 9. Abapunta balifulumya ekyapa ddala ng'agiyisa alina fuuti 85. Omukato kyo naggamba nti Hajji ogamba ekigambo ki? Tulyesanga mu ggulu. Agamba ekyo si musiraamu. N'onywera n'ekirevu ky'osaala oliko ekikolimo, toyina kyokola neki kigenda. Allah yakuteeka mu ssaako. Tokimanyi nti ettaka lyayisaako mu Yudaaya maaso ga Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Omusajja si musiraamu awaabira musiraamu. Omusajja yabbye akataka kange ewaffe. Taka nti wallahi billahi tallahi sinakabba, wallahi sinakabba. Omusajja yabbye akataka. Yalimba. Omuzeeyi nannyonnyola atali musiraamu mu Yudaaya. Nalaga jjajjaawe yakamuwa akaava mu ono ne kadda mu ono ne kava mu ono ne kadda mu ono. N'abuuza gwe musajja wange gw'ate wakajja wange. Nange nakajja ku ono taata yeegundi nakajja ku ono. Agenda okunnyonnyola bannyonnyola ng'era bategeerekekako. Naga munnemye okutegeera ebyono mbiwuliza nga bituufu. N'ebyo biki? Banenze nannyini kataka nnemye. Allah wange ali mu ggulu. Badde nkulaajanira ondeetera omuliro. Kuba n'ababiri anaakatwala nga si ye nannyini gumwoke nga tulaba. Musiraamu yagamba tosaba. Akabanja k'oyo. Kabanja kaani? Hajji ayimirira mu kkooti n'ekirevu kye nga mukalu ddala. Wakati Hajji okwata kula nti wallahi nze ngikwata. N'otwala yika z'abamulekwa. Basizizo. Abaana bakaba amazima ga tubirekedde Allah. Abagambe baana bato. Mal'un man baddala mannaara al-arda. Muddu n'akyusa empaayi z'ettaka. Aliko ekikolimo. N'aleeta omulala genda ng'owulira amazambi ago g'owulira. Yagamba nti ashirikun wa qatla nafsa wa jarimatu zina la'natullahu alaiha fi samawati al-ardi wa ma fiha. Nti amazambi asatu Allah yagasula mu kasuwa bw'ati. Mazambi ameka? Yagasula mu kasuwa bw'ati. Akasuwa n'abagamba gano makolimire mu ggulu neyo mu nsi makolimire. Yenna aligakola ne mukwatako bwe nti ago makolimire gaago. Era okutta omuntu obushiriku n'obwamalaaya. Bimeka?
ebintu bisatu ebigatta mu package era yali bikola n'ofanga koofiiridde n'enkukwatako bwe ega kyenja okukukola gwe olikimanya ojja kunyumiza ebyo Allah subhanahu wa ta'ala nti yalqa athama ja kukola ekintu ekyekiwulira era genda ng'osoma Qur'ana gwe ag'amazambi asatu ogasingana meka tagaawula ate nno yalaga nti kwaga okolako eri lyerireeta gali abiri ako kawulidde amazambi agasatu okutta omuntu obwamalaaya naki n'obushiriku yagamba kwago gwe nkoleraako limu olibeeremu limu lyokka gali abiri nja galeeta gokka katugakoze gaggweko bwevi gugatuuke ega gwe nyamba ontambuliza obwamalaaya gweyenda gere ng'oyenda ng'otambuza amazze bwoti oteekwa okuva mu nsingo osse ku muntu oteekwa okuva mu nsingo ogenze embushiriku kwekinkolere twena okwewaana nti erosi yawano gonkubuulire naswala dda oyo sigenda mumusaba tega saidi walayi kale nkolere okukale oyo sigenda mumusaba naggwayo naswaluka dda era n'abakazi bawogera oyo baabaye baaba kifiiriza gwe baita kifiiriza siwa ssente olukwendako ngadduka tekifiiriza kati ezambi libeeremu naye oteekwa okutta era mu Furqan walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar obushiriku wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun okutta bantu wala yaznun bwamalaaya waman yafalu dhalik yenna alikola ebyo byembanyumiriza ebisatu obwamalaaya okutta omuntu n'obushiriku yalqa athama nkutegekedde kibonezo kika byamaziga si kyekyokka yudhaafu lahu ladhaba gwe bwe naakukwata bwe nti nga nina bwenkutwala okukwokya buli kikyo nkidabulinga emirundi eki buli kikyo ezamiro lyokoze kidabulinga emirundi eki owarriba mubolizo omurundi ogo yaga gwe nkudabulinga emirundi emeka si kyekyokka wayakhludu fiihi muhana wayakhludu fiihi ge mazambi agasatu bonna agenda mu ssonyi bw'eshuhuru baaraafi Allah atunyumiza omuyisirayiri eyayenda nga sheekhi Allah akulaga obuzibu bw'obwenzi ebikivaamu bwe yayenda ku mwana omuwala yamaliriza sheekhi oyo assa omwana yamaliriza avunnamidde shaitaani Allah kyagamba nti wakaana aqibatahuma annahuma fi nnaari enkomero y'ababiri sitaani ne seeka oyo bonna ngenda kubookya seeka yakola obushiriku seeka yatta kati amazambi agaliko ebikolimo okuva ewa Allah subhanahu wa ta'ala ago mazimumu galina emikisa mingi okugwera ewuwe negwe olina kyansagi kathratul istighfar buli kyonna kyomaze kinene oba kibi nomugamba nti astaghfirullahi alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi oyinza okufuna omukisa nojjira mu kamooli nabbi ke yagamba nti tuuba liman wujida fi sahifatihi istighfaran kathira awangudde munnammwe awonye bagenza omuwa fayiro ye nga mulimu istighfaru nyingi ate ezo bwe zirinnya mu fayiro tezirika mazambi era nga kawairo kokka mwosobola okuwonera kathratul istighfar nga mu ebyo wadde binene obiwulira ninge bwe obudde bwobusobola astaghfirullahi alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi astaghfirullahi alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi funayo obudde ekigambo ekyo naawe kiweemu obudde okyetegeke obwo obudde bw'omala ng'oli mulooje essaawa z'omumeka funa wootula essaawa zo bbiri ekyo kikuleese kizitowekokko obudde buno bw'omala nga mulaba maani ne Arsenal dakiika ezo funayo obudde ozitayiminge oziweeyo lwa kigambo ekyo mugaa nti Allah wange ndaba emipiira esswala ezifiirawo nzimanyi nyinza okuba nzisala nga wazigaana
kati ndese kigambo kyo okiwa obudde obwo obuzze ku 8 ez'ekiro omaze okusaala layiriyo nga kyoyagala okubeerako essaawa yo nnamba. Astaghfirullahi alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Kubanga wa nafsu wama sawaha fa alhamaha fujuraha. Abantu bano balaba kusirika buli omu zambi lye ddene alimanyi. Tegaga amazima emyaka gye nnyina omwana gundi wallahi okufaako nalinamu omukono. Kubanga omuwala yannemera nagamba Saidi mbuulira omanyi obwenzi bwa mukwano gwo nga nawe omuwala omwagala n'olagirira omuwala yatta mukwano gwo okufa kwa mukwano gwo inamu omukono kibeereko nnyo ng'ogamba Allah ati astaghfirullahi alazim Allah nyinza okuba okufa kwa gundi nalinze saba kunsonyiwa. Bavuga boda ono beewaana ng'obawulira taka nkisanga omulawundi nga kyasaamirire nkikubye piki kigudde mwala ndese kifuluuta nenzizaako genda ng'obinyumya ne Allah ayinza okukuleetera abantu biwatta abaku boda nokkiriza nti wa Allah si wangu. Mubitera basiraamu nti ne Allah yennyini gye tugenda waliwo amazambi nga bw'omala okugagwamu mwene ensi gazitowamukko. Omwana ono baamusiba nga nkola mu KCCA ne bw'atuuka ekitale yafa kubanga omwana yagenda ng'alina pressure oba mukuba emiggo omwana n'afa n'obifuna mu kesi egyokola nti abaana betwaweereza omu yafa. Omwana oyo akwagala kunaku lw'enkomerero kale wamukwata nguli kooda ya gavumenti naye entula zikwasa omwana nofuna okutya nti Allah bw'aleeta omwana oyo ngenda mugamba ki n'okiwa obudde ekigambo kino nga kingi ng'onoonya kigambo kya Nabbi kyeyagamba nti tuuba olaba bwawonye munnammwe yesiimye liman wujida fi sahifatihi istighfaran kathira. Bagenza omuwa fayiro ng'ekigambo istighfaru kyajjamu nnyo. Allah namujjana akawaayira ako keesibeeko kubanga kasasiro mumumanyi. Tugezaako okulaba agamu ku makubo g'osobola okutunuulira negakutangira obutaddamu ggwe ku mazambi. Ensonga gye tuteye olwaleero yeyokuba nti Allah subhanahu wa ta'ala bonna baatuyise nga buli omu ayina abantu abamubuuzibwako oyina bukikkangamu ebimu n'otandika obyerekereza. Ab'ebitiibwa amazima gali nti Allah tugenda musinkana kyagamba nti waliqaahu haqqu okusinkana Allah kwa mazima wannaaru waljannatu haqqu empeera y'omuliro n'empeera ya jana okwesiima nayo kyamazima. Muayyimu Allah yagamba nti waman awfa bi ahadihi min Allah ani gwe mumanyi akuuma endagaano b'ekigambo kye kusinga Allah subhanahu wa ta'ala. Naga nti fastabshiru bibai'ukum alladhi bay'atum bihi mbakakasa nga mbasanyusa ti endagaano ginagaana nammwe nga ndi wakuwajjana nja kuwajjana n'empeera omuntu w'emugwanya nga yambulire nja kumwokya. Endagaano eyo nagiwandiika mu Tawreet kitabo kya Musa wa fi Zabur ne mu kitabo kya Dawuda wa fi Injil n'akiteeka mu Njiri ya Isa wa fi Furqan n'ekitabo ekyali kigatta binnaakyo ye Quran. Statement Allah n'agikola bw'atyo ng'akakasa nti tayawukana ku ndagaano. Kati mbakakasa nti liqaa rabbi haqqu okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala gyekuli. Okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala pointi yavaako emabega gye twalaba twagamba nti anti okumusinga oli okusasula amabanja togenda kusasula miti togenda kusasula ssubi wabira ogenda kusasula ebitonde bye al makhluq. Kati ebitonde ebyo tugezaako wano okulaba tugambye nti ebitonde byonna bimuwulira ebiri mu nsi bizaala oba tebizaala byekubira akalango mu nsi ne bimanyika byokka na byokka mu miteeko emeka oba muti oba lusozi oba muntu
oba mpologoma ebitonde byekubira akalango mu nsi miteeka esatu. Kiyinza okuba nga kitonde muntu nekyekubira akalango mu kuzaala kwe kweyubula ng'omwana ono gwazadde yagenda amutunda ze mutabani wa gundi olaba ne bwabeera mutemu sobi era muvaawo nemutegeera famire eri ezaala sobi ne bwabeera muwemu nga eri awemula nnyo mudde ono muvaawo nemutegeera famire y'omuwemu. Kati omuntu mu kuzaala yeeyubula olaba n'omuyembe gusobola okufuna erinnya mu ttale gye guli eyo nga bwe gwengera abantu bagendayo olaba gukyalidde oba ntegedde. Omuntu asobola okukola erinnya mu nsi olw'ebibala ebimuvaako kayinza okuba nga akati ako kayika eddagala ng'abantu bava gye bavudde bonna nga bazze banoonya akadagala ako kaita omukakala nga kabwerere kali awo olaba bategedde omuti ogwo olw'ebibala ebiguvaako. Oba dokita ajjanjaba bantu mannyo nga badde bava gye bava balonya dokita oyo ebibala bye bimutunze. Eyinza okuba empologoma ng'ezaala byana byeru byokka badde bava erandani bavaawo bazze kulaba kyana kya mpologoma yeekubidde akalango lwa kuzaala. Ekitonde kisobola okwekubira akalango mu nsi olw'obuwangaazi tekizaala era tekirina kawoowo n'ebbanga lino eddene Allah lyakikuumiddewo kimanyiddwa abantu bangi abaddu ne bajja ng'ekibaleese kulaba kati ako nga bakawa n'erinnya ng'oba abaddu ekibaze kujja kulaba lusozi olwo lwawanvu okuva tuli baana lwenzoli bw'atyo n'alijja kyajja banya lwenzoli kyekoledde erinnya olw'obuwangaazi Allah bwakisaddaakidde nga muze yali myaka 100 ng'ekyalo kyonna buli abaana bazaaliddeko ne bamusiŋŋaanyeewo oyo nga bamunyumyako ne mu Amerika bw'afudde najja aziikibwa enkuyanja olw'obuwangaazi. Muntegedde? Kati ebitonde ebyo wadde byekubidde akalango nga bw'obiwulira waliyo ekinene ekiri emabega kyekiriwa muakhidhu binasiyatihi. Buli kitonde kyolaba wano mu nsi akikutte mu ngalo bw'ati mu kawombo. Buli kitonde kyomanyi nti kirina amaanyi oba tikirina kiri mu kawombo ke bwe kiti. Min al arzaqihi mu kubanga avunaanwako kiriisa wa min qatlihi n'okukijjawo kyakitte ebyo yabivunaanwako. Lumu yabuuzaako Allah subhanahu wa ta'ala nti ahumu yakusimuuna rahmata rabbik ahumu ng'agezaako okulaga nti nze ntematema riziki emmere y'ebitonde n'enfuna z'abantu ze ziyina yagamba muzitematema yagamba nahanu kasamuna nze ngabanya kasamuna kwe kugabanya bano bakoota bano amaka balinamu ate ababbi babawa emmere nnyingi bakendeeze ku bubbi bwabwe ono asaala nnyo ekiro bene bwotamuwa talinamu obugumiikiriza nasussa omululu ayinza okutta abantu muwakawumbi aterere ku mutima onde bulungi ono bwamalaya bungi tomuwa ssente ayinza okukwata embwa ono muwe atema nga n'ensonga aziyina entuufu. Okeera ku dduuka oyagala kulya nkoko n'abaana ogenda myezi egi ogenda myezi emeka fusi erina gyeri mumaka g'omugagga erya nkoko padde nogira okwabika nga bagigula olaba pusi mu supermarket mpa nyama ya pusi awo mpa kiro 2 z'enkoko n'otunulira omujega bwoti ogati kawalya nalyaki nga tuna kiwalya olinawo n'akanaana geza okalyeko enkoko batagoba mu nnyumba pusi bagitwalire kiro meka. Empologoma ziri eri muzitwale mu covid nga tuli mu covid teri mmotoka etambula naye nga zirina okufuna ennyama kiro 350 padde ogoba mudwaliddemu okulya kanyama kwera embeera empologoma yo gyeri erya. Nahanu kasamna bainahum bwemba mu ggulu ntandika okutematema riziki nga bwenjagala warafa'na ba'dhum fawqa ba'dhi darajati abamu ningamba ono mugagga waze ono muleke nga ali ku boda ono muwaka motoka mwezi ogujja mukajjewo ntematema nga zija abamu nembaleka wansi ng'ebbanga lyonna ogenda kufiira mu kwetikka migugu nga nawe bw'osala ekiro byogera kuno gane Allah nze nakukola ki ng'akuwulira era kiba ekyomubuuza lwaki akulese bw'atyo. Allah alina kyakutegekedde ekinene mudde ono bwe mumuwa ayinza okufuna amalala
gwe tewewuunya olina sinye 15 nasobola okuzunga kirabu 2 noga kati zasimala happy boys 2 malire makindi awo ku 3 olinja kubojjawo ngende salama okabojja okitegere ndowooza akatambule w'ebigere. Allah batunudde omutabuliki nabugati emukwasako emmotoka eyiye olaba akabojja alina mmeka tagenda kuzunga kabalaji malewo etayende kumbwa mulekere ku 5 abeere awo. Kati warafa'na ba'dhum obuwompo bwa buli bitonde bye mulaba ku nsi n'embwa kyerya. Kale oba ekyo kinene ab'ebitiibwa munyeera ali wansi mu fuuti 100 emmere gy'alina okufuna padde Allah agimanyi. Emmere n'okufa kwabo yabukwatiridde nagamba nti yukallibuha kaifa yasha. Kati emyoyo gyammwe mu ebitonde giteeka mu mukono gwange bwe nti gikyusakyusa nga bwe mbanyagadde. Yusbihu almar'u hayyu nzo okulaba munno ng'azunga ku makya mulamu wayumusi mayita zibazoera omunaala tikasuma afudde. Ani akikoze? Allahu yatawaffa al anfusa hina mauti. Aze mbatta mutye nebyakolanga bibye nga ne bwandyagadde otyo okuba pulesimu wade wa Museveni direct tana kyakola tafiira agenze bamugamba ajje nga ne wajja teri kyakola ekyo kiki. Kati bw'omala omulowoozaako ekyo ne tugamba kati point vaawo mpitewo oyo nga yakuyise naye ng'okuyita kwe takuyise nti ozze bw'omu wabula kulla nad'u yawma nad'u kulla unasin biimamihim. Mwagalako n'abantu nga 8 mugongo. Jagala mukazi we, jagalayo nnyina, jagala kitaawe, jagala abaana be, jagala baganda be, ndabulungi jagala nazaala we bateeke wano. Abo bantu Allah basooka okubuuza ku muntu babagala mugongo wano babuuza hukuukizo n'abaana ezoyite bajje ku mukyala babuuza lwaki omukyala ono oli osobola gwe okusaala essala 5 mukazi we n'ayingira emyaka 2 nga tasaala kubanga ayo gigamba nti ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Waddayo waka tegera nimugambye hani angulire obutawo bw'esswala nga hani weebuzaabuza hani ebivuddemu obirabye muli maaso ga Allah. Teke esswala z'omukyala zo zifunira ku musajja. Wafunira amagezi ogenda e Dubai oleeta essali emitwalo 10 n'oleeta obugatto n'ensawo miliyoni mmeka n'otafuna amagezi ga muwajiribaabu. Siragirangako omukazi musi kusalira mu shariya. Hani yagula kanoti hani gwe wakaleeta hani I remember I told you muli maaso ga Allah. Era nkyalo yazaala abaana be 3 tewamuyambako ku ddiini ye. Abaana ne babeera ewaka nga abaana tebasala nga bali ne maama bojjanga nayogera nga asaaga mwasadde dadi no nosirika. Omwana naakula nga talina kyamanyi nga gwe munafu. Allah ayagala maama n'abaana nga muli wano. Allah ayinza okukuyamba awo n'oyita, ayinza okukuteeka ku nnyoko. Naawe oyinza okuyita, Allah ayinza okuleeta muganda omwana wa nnyoko. Naga ono yakola ebigezo bya 6 nga sisita we asinga mulamu we atudde waabwe. Ogeraageranya mulamu wo ku muganda wo kati Allah nsaba kunsonyiwa. Nga ne bw'obuganira mu maaso ga Allah tokyawona. Ayinza okuleeta kitaawo bwe yawasa omukazi omulala n'okyawa kitaawo. Negwe olina abakazi bameka? Ne kitaawo mubuzeeyo okuleeta omwana amuyambeko kubanga abazadde bamala okukulaana buli mwana wamunne ng'ekizibu. Ne kano akawala kamweguya kajja kubba ettaka kamwoleza kamusiimula kamuyita bebi. Gwe kayita bebi myaka 94 n'alooba omusajja omukulu bebi nenga oli bebi oba tewanuwa oli naye akaana kakuyita bebi noloza tebya ddala. Kati amasanyu ago ke kamuteekamu. Laba abaana be bazaala ne mukwatibwa ennaku toga tolina magezi. Myaka gy'olina oleetedde omukazi Saidi ogamba kitaawo butaba na mukazi olina abakazi abo gwozaala kitaawo
gwe abakazi abala basuubula aleesa akabubudaabuda taata ne yennyamira mu mutima n'akigamba akagole tagaba byokuzaala mwana wange tamwita mukazi we amwita mwana wange babyokuzaala abaana be naweerera mbayambe bakule tuyambagane bambodde lwakweyagalako neseeyagalako agamba okweyagala kiranamu emeka okkirizanga kitaawo n'ayita mu life eyo emuyambako kubanga ogwo omuzannyo gw'abasajja musajja okuddamu amagezi nti abakazi betaaga kuwummula mala kuyingira ntaana tofuna ku magezi ti omuzannyo ogwo si mulungi kataata olabanga alemeddeko aganudde amaaso gamulemeddemu mutetenkanyiza omwe gw'omuwa tomuwanga akaana ka P5 mu omukyala akuzeemu gola tejja mumusanyusa lwaki ogwo omuzannyo gw'abasajja tokinenyezanga taatawo mama aliwo ali mama akaddiye tolina magezi agayina singa tagayina singa mulalu nga ggwe lwaki oli mulalu osobola okuvuma akuzaala ntegeregedde kati Allah akwagala wano taatawo nga ali wano takolina kyoyogera ku mwanawo tega nti Allah tokimanyi omwana takimanyi Allah musadde Allah tokimanyi anta allamul uyub wamanyanga ebyekweta ku bifuba tafaadi bulungi ng'ekirwadde n'ekizibu ekyamuli ku kifuba kigamba kawali atakyampa sukaali olwokuba nawasa omukazi oleba wa sukaali bwe yawasa noga nti toli mugagga genda mumakaago saba mwogera n'akitereka lwana nnyo ogendeyo naye nanyina kinakunyeezaamu nga tukyankubira simu ajja kukyatula kaye bwe nawasa n'okyuka ze kugenda mpola kati olaba akikuwadde otegedde anso ogifunye genda otereeze kati ono atuyita Allah subhanahu wa ta'ala nga n'obujulizi bwatuyinako bungi buva ku sosi gye twatandikira yabukuŋŋaanya ku sosi zonna abuyina nga yasembayo nga ye mashuhudun nga bwagambye mu surati wa Fussilat aya 41 innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina mu abantu abali musinga mukola ebintu byesitaagala tolowooza nti weekwesa woli simanyiiwo abiina bwe yamala yagamba imalu ma shiitum mukole bye mwagala innahu bima ta'maluna basir bimikola mbamanyi ate mbalaba kati agenda kuzza bintu byamanyi kati yakuyise nga n'ensonga gyakubuuza oba gyakuvunaana wafunako obukakafu bwayo mu ntandikwa y'okufaako ako nkaddemu nga n'ensonga egenda okuvaako kalumanywera nti eno yeyokesa omuddu wafunako katono ku bukakafu bwayo ku ssaawa y'okufaako omuntu bw'afa ne batandika omubuuza mu ntaana bibuuzo biri ebi man rabbuka wama diinuka wama nabiyuka wama allamahu ebibuuzo bwe biggwayo ebyo ebina ng'omuddu ono abadde awangudde obanga tawangudde eddoboozi lijjanga ddene kwolwo lwogenda okumanya eddoboozi lya Allah n'agamba nti anna sadaqa abdi byabazze mbituufu oba anna kadhaba abdi oyo mulimba bw'aba Allah ayogedde kiri ekisooka nti anna sadaqa abdi awangudde byabagambye bye bituufu n'ayongerako bino wammanga fa afrishuhu min aljanna agibwemu essanda afune obuliri nga buva mu jjana mulya bulungi wawassa lahu qabrahu mugaziyemu katono ku ntaana bwawangaalira oba okuteekerateekera ekifo wogenda okubeera wanawiru lahu fiihi tekewo ekitangala nga kinene olwoba okutegekera akatawuni mwogenda okutandika okubeera kati obiwuli oga nti mpangudde olwo bitegeera genda okulaba nga omusajja kabwati ng'otudde oli mu kyambalo naye nga kyayambadde n'omugala naawe bakuziika wano n'akugamba nti ana amaluka salih yenze emirimu gye emirungi
Allah ngambye nkukuume ila qiyamu saa kyonna kyoyagala mbuuza. Enkomerero ng'eyimiriddewo ye musajja gwe muli mu Yasin. Qala man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalin. Mujja kuba mukuba olwali n'omusajja munyumya aleeta bino ng'agezaako kwerabiza ku nsi, emmaali, abaana, abakazi, ng'alina sitole zinyuma zokka museka busese. Ekintu kikuba kibakange omugambe kyekyo, akugambe eyo yenkomerero. Bulijjo siri muntu, nze malayika. Goloka tugende. Subhanallah. Nga bulijjo emboozi gy'olya waluba omanye oyana mubuuza n'eggwani, naye nga sitole gy'aleeta tekoma mweyongerayo. Tusaba Allah twejjana. Awo wennyini nga Allah afulumya oda eyo, bano bamaleka bakuviire bakuteera ekintu kyekyo. Mwali mulabyeko Basiraamu Champions League final, wano muba musamba nga musamba ng'eri stage yategekeddwa dda, ne boofiyo bagenda okutulanga ekyo kyategese dda, muva wano batambula bagenda wa? Omuddu ono ogenda okufa mu ntaana kano akafo wootuukira. Nabbi yakoogerako yagamba awwalu manzila min manazil al-akhira al-qabri. Omuntu bw'oba mugyeyo ku nsi, akafo mu bufu Allah wasooka omuyimirizaako kko. Yimirirako tumaze bitumaliriza. Obasooka okuyimirizaako kko ehiya al-qabri, yentaana. Fama wujida fihi najja fama ba'dahu aysir. Bw'olabanga bano abakunya bamaze okukunya mu kaseera ako, omuddu ono n'ayita ng'atwalibwa mu kafo akatuufu. Kali akategeke omanya tawangudde. Waman lam yajidu ghayru dhalik, bw'olabanga ogakaabye nga bamaliriza okubuuza ng'omanya n'enkomerero egaanye, awo si wangu wakuka. Ekyo mukitegedde. Kano kabanga fa siteegi, omuntu ono nga yakava ku nsi oba musimire omutadde, bwe bimala okola ki? Okuyitamu, alina wakola ki? Allah nga gyamutegekera akafaako. Wembadde njagala Basiraamu, omuntu awo nga bamaze omumubuuza awangudde oba agenda kwokyebwa, mu bintu ebikuviddeko kalumanywera bayisaawokko. Bividdeko kalumanywera n'ebyo mwowangulidde wookubye penalty awatuufu woyitiddemu, naye obayisaawo ko. Mukategedde? Kati in case obadde mubbi, oli mwenzi, oli mushiriku, n'otukalu n'obivaamu. Kati eno mukumaliriza eno mu bukulu eno olwakati kiri kyokola ate nga biri bya Allah ebikusonyiwa, kati baleeta ekyo ekifuusa ensonga y'omuliro gwo, lwaki ogugenzeemu, ne bayisaawo kino na kino, wavudde firimu. Oba okuwangula ejjana, layiri, kusaddaaka na swala, n'otegeera kokoze eki? Awo otegeera nti kati ebyange biwedde oba ebyange biganye. Awo wennyini kati kyembagambye, n'okuyita obuyisi yennyini nannyini eggulu ng'eddoboozi waliwulirako luli nga linyuma, oba olina okwesunga okutabanga nawo. Kyekigambo Khadija kyanyumya, walaqaahu nadaratan wa surura. Njagala kulaba nseko za Allah subhanahu wa ta'ala. Wabaawo ate agenda okujja nga kyeyawulirako oyo mulimba, era alinda eddoboozi nga bamuyise. Batadde ono maama we yagenda n'afa nga batamulabirira ng'ate musajja mugagga, naye bw'amala okufa n'aleeta baganda be bonna n'emikwano gy'okuva e South Africa, ne bakola olumbi lwa miliyoni 2 mwako, era buli Ramanzaani baabya olumbe. Ne bona aboofiiridde Makka, Allah alina okukwokya olw'olumbe luno. Omukyalo ono era ayagala okulya ennyama nga mulamu, yandibadde alina amaka ng'akyali mulamu. Bw'oba byakulema n'olinda naafa okola olumbe lwa buli mwezi, oyo mulinde wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bano abantu abali Allah si baayagala, era ayagala nnyina. Obwo obujjaga bamutera okukola Abasiraamu abasinga, n'ogaana okulabirira abazadde bo nga weebali balamu, n'olinda naafa
nojja mazika nokwata milioni 3 ugateeka mu lumbe. Nyina abantu okuva Kampala bangi bananga basipeye mukono bananga bejjinja ani akusesa. Olaba nti obikoze bwotyo oteeka obisasulira maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yandibadde milioni 3 nnyoko yagalya mulamu nakusabira. Bateka tazo kumalala ugwanye okukwata tiles oswe nyumba y'ennyoko oyagala omukolera amalala otegera bulungi. Noka nteko okuzika mama mu kitiibwa ng'ali mu keesi ya milioni 9. Olina amagezi milioni 9 ozigule mu keesi nga nyumba badde etonnya. Nimwe mwasomerawa munansonyiwa mumusomerawa ebintu mubigatta mutya. Okole edduwa ya buli mwezi gwa Ramadhani milioni 8 oli South Africa buli mwezi gwa Ramadhani. Nenga nnyoko yafa mulwadde nga n'abekyalo bamuyamba. Kola omusajja najja nankumbya osanga mugana linnya. Nyina yalwala mu nnyumba ebbanga mugagga ng'abapangisa baweereza emmere. Naye akagigenda 9 ali awo najja nankumbya awo. Nakati wali musajja mugagga. Mukazi n'afa ng'afiiridde mu kazigo ewa mutabani walina kalina. Naye nga akakyotala akamu nkasanga mukomera ekitalya. Lumu nafunako mu UN nga ngenda nfuna ku mawulire g'abasibe. Kanyumiza ekinono kagamba mumanyi. Taka seeka nzina wangu omusajja oyo mmere maama we. Kaninya kaliza bwe nteka y'emmere. Maama omulamba yafa taliiwo. Kati oyo gw'oyagala okukolera edduwa eya buli mwezi. Magezi gagamba nti bano abali bakuyambeko okusaba Allah. Temufuula abantu batuusa amawulire wa Allah. Mwogeraganye ne Allah wammwe mu kiro. Ojje mu swala mugambe nti rabbi ighfirli. Mazambi gena kunyiza nsaba kunsonyiwa. Wal walidayya. N'abanzaala bannyambeko. Kama rabbayani saghira. Bafaayo nnyo nga nkyali mwana. Bannyambireko. Ekyo kyakwagalako tomutumira. Totuma nnyoko muto. Totuma imaamu. Totuma seeka. Jangu mu swala. Olumala ekigambo kya nti Allahumma barik ala Muhammad. Njagala osse emikisa gyo ku Nabi Muhammad. Wa ala alihi na bonna abamugoberera kama barakta ala Ibrahim nga bwe wateeka emikisa ku famire ya Ibrahim wa ala ali Ibrahim n'abantu ba Ibrahim. Rabbi ighfirli. Saba kunzija ku mazambi. Nze gwolaba natta omuntu South Africa. Nze gwolaba ndi malaaya simanyi kindiko kuzina envi nange simanyi muzimu gwantomera ndi malaaya. Nze gwolaba ettaka n'akamba ettaka mirundi eki nenjagala oddiwayo nya ssente nyingi linnemeredde. Saba kunsonyiwa. Rabbi ighfirli wal walidayya. N'abanzaala baafa basaasire. Kama rabbayani saghira. Bankolera bingi nga ndi mwana. Ekyo bw'okyogera omumazi. Jangu ku zuhuli kiddemu. Jangu ku asiri kiddemu. Jangu ku magharibi kiddemu. Jangu ku isha kiddemu. Okimwode mirundi emeka? Tikiraru shay'un tadullu ala ahmiyataha. Nabbi yagamba olaba omuntu alemedde ku kintu ng'akiddiŋŋana nnyo kiraga akifaako nnyo. Naye omuddu ono aleeta emmere mu Ramadhani omulundi ogwo muddu ono mubi. Naye ono ayogera ku nnyina buli lunaku emirundi emeka? Alina amagezi. Allah kyakwagalako. Ate gw'olinda edduwa gw'otazimbira nnyumba gw'otajjanjaba nsomera edduwa. Kati Allah agenda kuyita amuteeka awo gamba omusomera edduwa tiyamuyamba. Kati agamu ku makubo geego nga bulwogalowoozaako nti Allah agenda tuyita n'abantu ate nga yabalonda. Bweba nambuuza ku gundi ngenda mugamba ki? Nkozi yava ewange abanja emyezi 2 ngenda biwulira mbu ate bamutemula ishaka. Ezo ssente nyinda zimuweera mu maaso ga Allah. W'emitwalo giri 2 ngenda zimuweera eri. Kati lwana nnyo ng'onoonya abantu obasasule olete istighfaaru ogije mu maaso ga Allah nga Allah byabireka eri. Naye bwe kiri baamu okuba ng'omwana oyo bamwagala naye haaji wa sipeeya togenda kuwona Allah subhanahu wa ta'ala. Hayyakumullah wa jazakumullahu khaira. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.